ya inches za 3.2 esobola okola bintu byanjawulo erina inbuilt decoder ya starter nga wogenda okubeera omuwanguza najiwangula ogenda kujiwangula nga eriko package ya naku 5-9 ezokulaba ezobwerere ngolaba star times nga tusasudde kyekijira ku TV eno ya star times ejira wamu ne star time solar tukuwerako ne dish eno ya star times dish eno kiba kitegeeza nti togenda kubeera nti onakubeera mu kifo wali free to air wonna woogenda mu ggwanga kisaniya kikola buli wamu mu ggwanga osobola okuba ng'olaba TV yo obudde bwo bwonna mugwe munafa atulaba nkusaba kimu nti kwata olupapula lwa bukedde gujuza akakonga kali ku lupapula ako peji eyokubiri akakonga ako bwakajuza kaweeyo omuntu waffe atunda amawulire ajja kukatuusa obeere ng'oyingidde mu kalulu katujja okuzannya nga bwe mumanyi ebyaffe tubizannya mu lwatu tubizannya ku TV ng'ensi yonna eraba era abawanguzi tujja kuba tubakwasa obuwanguzi bwabwe nziramu okwebaza aba Star Times mwebale nnyo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.